Kulwaliro ng'omuwendo gw'abantu abakakasiddwa okuba n'ekirwadde ekya ssennyiga korona gweyongedde okutuuka ku bantu 13 okusinziira ku bakungu okuva mu minisitule y'ebyobulamu. Ebiragiro bizze bisibwawo omukulembeze w'eggwanga mu kaweefube w'okulaba ng'abantu tebasaasaanya ddwadde eno nga kino kyazingiramu n'abamu ku bannabizinensi mu ggwanga lyonna okuyimirizibwa obutagenda ku mirimu. Abannayuganda bandyagadde bategeere obulungi kuveeri ku gavumenti nti buli muntu bw'aba ng'alwadde gavumenti ejja kumuggyayo obulungi egende mujanjabe ku bwereere. Kijja kuyamba abantu okuvaayo nga tebabafoosinze ne bagenda mu lwaliro okubajanjaba obwo. Olwaleero ab'ekibiira ekitakabalira ebbalirira mu ggwanga Civil Society Budget Advocacy Group CS Bank baagala gavumenti ekozese ku nsimbi z'essabu bintu ebitayamba abantu mu ngeri eyawamu ziyamba abantu abali mu kusoomoozebwa kw'ekirwadde kino ekyesobye okumalawo bannayuganda. Be zigenda mu kugula amafuka, ensimbi zigenda mu gyimu, abaagala kugenda mu gyimu, ensimbi zigenda mu entertainment, mu kutambula ebweru ne wano, ezo ensimbi zonna twandibadde nga tuzikomyawo, tetuzisaasaanya, ne tuziteeka mu bintu ebyo ebinaatuyamba ebinaatugasa kati. Julius Mukunda akulira ekibiina kino agamba nti kano ke kaseera Uganda Development Bank okusaawo ensimbi ezisobola okudduukirira abantu abatali babu mu kaseera kano nga bizinesi zaabwe zaayimiriziddwa nga n'ezimu balagirira okudda nga tebakyasobola kuzizzaawo. Bizinesi zifa nnyo, tugezaako ne tugamba gavumenti nti yandibadde neeteekako 300 billion neziteeka mu Uganda Development Bank recapitalization egiwa amaanyi aga sente ezibazisaasaanye mu bwa bizinesi obwo obutono. Mukunda asinzidde wano era n'ategeeza nti gavumenti esaanye okulowooza ku kifo awayinza okukuumirwa n'okuterekwa emmere eyinza okuyambako abantu mu biseera nga bino bitirimu kati eby'ekirwadde kino. Nti twandyagadde olwaleero tutandike tuzimbe storage facilities. Storage facilities zeetaaga nti emmere tunaagikuumira wa, bwe banga eri nnyingi oba eri ntono, kijja kutuyamba okukwata emmere eno banga tugikuumira ku district yaffe tujiwe families ezo ezandibadde nga tezirina mmere. Wabula bannayuganda basabiddwa okusigala nga bagondera ebiragiro bya gavumenti okwetagira ekirwadde kino kisenyiga korona basobole okukivuluka mu ngeri emu oba endala. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, agesika mu ddiiro lyo.